neati Dr. Bwane kati wala wanaga noti even when voices sobolo kubera yonga zogera kwa baba nini neati waliyo nabali abatoni nyo na manyage mutamanyi kati abantu abala manyage tamanyi abantu abambo basanga jakula abona abana bafabadde ba ADF abadde bogira ko badola bubwana bono badde badde balaga ku mikutu obwana obuto obuline mundu obo nengo obulabe ngerije bwagenda mu buyekera siroza ntu kwali kusala okwabo olwa abantu abo matizani bagenda yo so olwali rusanga olwa abantu banja abali mu makomera nga bayina embeera gye bayingizibwamu nabo olayo nga bajenenya naye nga tebaweereddwa mu watwa kakati ensonga mwami busuulwa ebiseera ebisinga nti of course nga mu Uganda eggwanga erigendera ku mateeka tuba n'ebintu bibiri bwe tuba nga tuyina emisango egibaddewo ekisooka yes ekisooka bwe tugenda mu kkooti tuba n'ebintu omuntu engeri gy'asobola okuva mu mutawana gw'alimu mirundi giri ena okusoko kugena mu koti nimugena mu koti nimuwoza nati agundi gukusinze gundi bakusibe ekyo kubiri bwo okutesa by the way okutesa si kikolwa kya butitizi no chachi ate by the way omuntu alina amanya ebisere bisinga ya atesa abanafu you never see from a munafagant katese no omuntu gantese is not a sign of weakness. Mpridedo, mami nubongo ya chogera county. Kuwango kujie mluka. No. No, it's not by the way. It's a sign of leadership. It's a sign of... We shall not fear to negotiate, but we shall not negotiate out of fear. Out of fear. Yes. So, negotiation, it is okay. Unako, you know, musobolo kutese ganya. However, temina kuteseganya mukutisibwatisibwa. That is Kennedy chelagiza ugamati. So, mbade gamanti mwambu surwa, ntipotuwa angatuni mchizibu ngechi kisoka, ekoti, echo kubiri, okutesa. Echo kusatu, kuruana. Echo kuna, kutoloka. Bibi ntubina. Kutoloka. Either, uizo ganti, kwa Dr. Banika ganti, sizechenja gala bana kufayo. One mwizo gatuwa gena kubatolosa. Tugena kumenya makumerago na tubatolosi. Ngaba moloto. Ngabe muruto bagenda batuza echokwe noga nti tugenda murutalo nga Museveni bwe yakola bwe yagenda murutalo abasinga nabalandoza abasanga makumi nane bavyo echokusatu tusobola kugenda Monteseganya echokuna court naye kubyonna the two at bebiri civil court na kuteseganya so echikole echokuteseganya it is not percent chikola cha butitizi nieze chendooza nti wate waino kubawo engeri ayikinza nobutakoma ku kino kyokka Dr. Bwane kachayogerako echa but why do we rachoroza nti gwanga after kulonda waino kubawo akanyola bichako konna can we have time to go no echo chibaddewo kati chikome until when we tuna tukam 2025 and we go for another election but we must move as a country we cannot afford nti katubere mu kifo kino bampangula obate bampangula kati nze tuberenga tuwana after even emyaka na kumana emyaka etano ujina gwerako era wajja kuba wawangula so why no kuba we enkola ekolebwa mu Uganda nti wawo obutakanyo bufananga buno nga tetusobola genda bugenzi mu koto okusala wego erifanana bweriti nge ensonga ezimu ziri political nga zisobola tuinawo basajja bakulu wetusobola okutuuza tuinawo luchiko wetusobola okuteekawo adlai reconciliation committee tulibwa akabasajja abatuludde mu myaka abasajja nguwe chiba mulwanya muli semwogerere abasajja basobola kunaga banaye ku lwobulungi bw'eggwanga byaffe this is the way to go right. That is my proposal webali nyo yaba bright kids kindergarten ndiye somero teekeddwa okutwala mu mwanawo bano bateekateeka omwana mu mpisa ezikyasinza okuba ennungi ebyemizannyo okutya Katonda n'embeera zonna ez'ebyobulamu somero ni lidi ya kindergarten wa mne lower primary. Nga isa nguwa nansa na kusema anda lane. Emabega wa municipal council. Katini noteka teko kutuwa lo umuana asome. Kuziro msambu ziro bili. Munana mkaga nya. Nya munana muenda. Ziro msambu msambu emu. Bili ziro bili. Bili emu mkaga. Kwa narabu chasu omisha na sigia kono nakadeka mkuu mzindaro.